oluvannyuma ate olw'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni okubaako abakulu bateekamu ensimbi bayolekere mu Bulaaya bagezeeko okukonvinsinga European Union esobole okubanga ate mwatu esayininga kuteeka erikkiriza Uganda okusima amafuta. Ate kyaddaaki mu mbeera eyo abakulu naddala bannayuganda abali mu ggwanga erya Amerika nabo obusungu bubeeyongedde ne boolekera ekitebe ekya United Nations ku PROJOURN Media. Ate mwatunagamba ffe twewaayo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, era nagamba nti subscribinga onyegena akade mwatu oleme kubanga ate osubwa mawulire gonna nga bulijjo video osookanga n'ogilikinga, omala ogilikinga awo mwatu n'onyiga akade kali ne tusobola okubanga tweyongerayo. Kyaddaaki General Yoweri Tibwabura Museveni obudde bweyongedde okubanga ate bumukeerera olw'ensonga nti ate bannayuganda batandise okuteekawo embeera ey'omutawana omwereere. Bannayuganda mu ggwanga erya UK oba New York oba wali mu kibuga New York mwatu ate baalumbye ekitebe ekya United Nations nga ba demonstratinga wali ku United Nations General Assembly nga balagira ddala nti we mukola ensobi ne mukkiriza ebigambo bya Museveni mugenda kuba mulidde mu bannayuganda olukwe. Embeera bagibataddeko era nga abantu bawanise ebipande omuli stop funding the dictator abamba gamba EACOP oba East African Cooperation I think pipeline is a time bomb. Abantu bangi balaze obutali bumativu ku nsonga eno ey'amafuta. Tibwabura agezaako buli ekisoboka okubanga mwatu atandika osima amafuta. Naye ate ne bannayuganda bakola buli ekisoboka mu nsi ze balimu ogezaako okubanga ate bamulemesa. KwePROJOURN Media nagamba subscribinga onyige n'akade tusobole okubanga ate mwatu tweyongerayo.